Ku Lwokuna lwa Ssabbiiti eno ababaka mu palamenti baali amutama ne bafuumula alipoota eyakolebwa akakiiko akavunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu nga bagamba nti yalimu ebirumira. Alipoota eyagobeddwa yabaddemu ekiteeso ky'okuddira ekibuga Kampala kikwasibwe omukulembeze w'eggwanga yabakiddukanya. Kigambibwa nti Florence Kintu akulira akakiiko kano n'omumyuka we Raphael Magyezi basindiikiriza omuwandiisi w'akakiiko ne beekolera alipoota nga tebalina gwe beebuuzizzaako. Twasazeewo okuwandiikira sipiika abantu bano batwalibwe mu kakiiko akakwasa empisa. Ekyokubiri twagala CID ebanoonyerezeeko ekigendererwa kyali ki era baggulibweko emisango mu mbuga z'amateeka nga twagala omusango gwa forgery oba okujingirira ebiwandiiko, waliwo ogwa uttering false document okugaba ekiwandiiko n'omusango ogw'okufiriza ensimbi eggwanga kubanga kakiiko kaabwe kamaze ensimbi nnyingi nga kanoonyereza zonna zafudde togge. Omusango gw'obukulu pya ye fraud. Meeya agamba nti singa sipiika alemererwa okukola ku nsonga ze waakweyongerayo mu kkooti. Ebitongole byonna ebya gavumenti ebikwasa okwasa amateeka tugenda bingeejinga nga ne IGG mwali. Naye ng'era bwe banalemererwa byonna ebitongole nga babiremesezza tetugenda gendera mu kkooti za mbuga z'amateeka okulaba nga tutwalayo abantu bano. Frank Tumwebaze akyali mu kulindirira ku magezi okuva ewa ssaabawolereza wa gavumenti ku butya bw'alina okukwatamu ensonga eno. Meeya agamba nti engeri Tumwebaze ejja kutimu emirimu gy'ekibuga Kampala yagadibe nga lye. Honorable Frank Tumwebaze okuva lwe yajja mu KCCA kati agenda kuweza emyezi 7 naye ogwo gwe mulimu ogugenda okusooka. Bulijjo waali emirimu gye gyateekeddwa okukola mu mateeka weegiri naye kimulemye okukola. Yeefunyiridde ku kintu kimu kulwanyisa Lukwago. Yagenda mu kkooti ne bamugoba ngu talina musango gwaleeta. Agenze mu palamenti ne bamugamba toli mutuufu. Kati agamba ripoota njingirire. Buli wamu alina kunoonya entondo z'okwogera. Kyemuwabula mukwano gwange Lukwago. Nze saagala kubeera meeya w'e Kampala. Akola emirimu gye nga bwe bagirambika wano muteeka. Ayite meetings za authority. Mu kiseera kino palamenti eriko akakiiko ak'enjawulo ke yalonze okuddamu okwetegereza engeri alipoota eno gye yakolebwamu nga kalina okwetegereza ebyateesebwako mu nkiiko ez'enjawulo.